amazima ddala mbabuulira mmwe, abaana kirabo okuva eri omukama era kye kibala ky'enda y'omukyala. Eby'omukama yabyogera mu zabbuli ey'12:7 akanyiriakw'okusatu okutuuka kw'okutaano. Newankubadde kyawandiikibwa mu mulembe guno, okuba omuzadde wadde ow'omwana omu bw'ati kye kimu ku bintu ebisingira ddala obuzibu era ng'embeera eno bw'ogikwata obubi ogwa mu kabaate. Ekisinza okukalubya embeera eno be bazadde bombi taata ne maama okuba nga bakola, oba olundi okwawukana omukazi oba omusajja n'asigala ku lulwe n'ezzadde. Nga yaakava e Bulaaya okusomayo mu myaka gy'8, Alice Byangwa Mujunga yasanga ekibuga Kampala nga kumpi mugoteko mwereere. Byangwa ye mutandisi w'ekifo kino omusiiba abaana oba Daycare emanyiddwa nga Sanyu Mother Child Daycare esangibwa e Kisugu wano mu Kampala. Twatuuseeko mu kifo kino nga bwakasaasaana era twasanze abazadde abawerako nga baleeta abaana baabwe. Okumala emyaka 28, guno gwe mulimu gw'abadde akola omuli okulabirira abaana okuva ku w'omwezi ogumu ko n'okutendeka abakyala eky'okukola mu kubakuza. Byangwa bw'anyumya gye yatandikira okuzimba ekifo kino, wamma tolemu akunkumula kutwasumulule kubanga yatandikira mu biwempe ng'asoose na kutunda maka ge agaasangibwanga ekibuli. Mu kuzimba wano mujja kulaba eri saasa bulanaleeta ki bisagazi n'emiti eminene gye gyakola kati eno gye tuyita permit wall oba balin wall. Abaana basinga okulabirira wano baabanaku ddala era nga bano luleeta abaana baabwe buli omu asasula y'akasimbi oba okuwaayo ky'asobola, olubyangwa ye n'akola ogwo okubalabirira. Anyumya nti yatandika n'abaana 2005 kyokka nga we twogerera bino bazze bakendeera ekintu ye kye yeenyumirizaamu. Baali 2005 nga ntandika ate biri wali mu bifaananyi ojja biraba, ne tugenda nga tukka nga tukka nga tukka ng'ekyo kitegeeza nti okola. Alina ebigendererwa bingi mu kintu kino. Nga kyennoonya kwe kukendeeza obungi bw'abantu mu ggwanga gavumenti esobole otuwa okutuweereza bulungi. Kwe kukendeeza child marriage eyo esobola n'ogimalirawo ddala ng'olina saaviisi ya mother and child care center kubanga okendeeza obwavu bw'omukazi. Mu kifo kino waliwo abakozi abamuyambako era agamba nti abaana abasomesa wabula mu ngeri ey'enjawulo ddala. Engeri gye nsomesaamu yanjawulo kubanga abaana bwe bajja wano kasitatuse emyaka 3 nga mugamba akola amawulire. Amawulire agakuba bukubi, omulala n'akuba ebifaananyi, omulala n'ayogera, omulala n'awandiika. Naye ekirungi ky'amawulire ago is intelligent use of language. Ate ekirungi ky'amawulire ago ye functional child study, gw'omanyira ddala omwana ebifo eka n'ebifo eno bisalire mangu amagezi. Endya y'abaana naye agamba nti erina okuba ey'enjawulo. Temuli bumonde buzungu, emmere ereeta eri mu ki? Mu kawunga, mu buugi, mupunga, bijanjaalo, binyeebwa n'ebibala. Abaana bawe ebyokuzannyisa ebya bulijjo olw'ensonga nti bannassaayansi baakizuula ng'ebirungo ebiri mu langi z'ebyokuzannyisa ebizungu bwe biri ebyobulabe ku bulamu bw'omwana. Nsisinkanye abamu ku bazadde abaakulizaako abaana baabwe wano wammanga tebejjusa. Saawa eno ndi single mother naye alina akayumba kange kenneegulidde olw'okuba nti lyeyasobola okunkwatirako emirimu gyange ne gitambula bulungi. Newankubadde nga Daycare ziringa butika ensangi zino, Byangwa agamba nti bangi bali ku malya ga nsimbi. Abo bayagala kufuna ssente ku bantu abatategeka nti gambye kirimu ne wali olabye omwana owanaatere sukuulu okumuwa homework. Eno ye Daycare yasookera ddala mu Uganda era ne bbanka y'ensi yonna yamuwaako obuyambi emyaka 15 emabega okukyusa ekifo kyonna okulabika nga bwe kiri olwaleero. Wabula emyaka bwe gizze gyetooloola ekifo kizze kikaddiwa kumpi ennyumba zonna kutandika kumogoka. Njagala nnyo okulongoosa ki okulinovuyetinga nti laba amanankali bwe gatunula amabaati emyaka 12 mbaawo nfune neki ne ssente ndagirize ate nsobole n'okufuna okukola library obulungi empya kubanga nafuna ababbi wano ne babibba. Motoka eno yamuyambanga nnyo singa omwana yafunanga obuzibu, wabula kati nayo yasimba dde olw'okufa. Ekizibu ky'ababbi nakyo kibajojobya olw'okubanga ekifo kiriraanye ensigotta. Okumala emyaka 28 Alice Byangwa ng'akola omulimu guno akyusiza obulamu bw'abantu mu kitundu kino bangi, wabula kati ekirooto kye
kya kulaba nga Daycare zitandikirwako ng'eyiye zisaasaanidde eggwanga lyonna, ekintu kyagamba nti kigenda kutaasa eggwanga mu bintu ebiwerako, okugeza nga ku muwendo gw'abantu ogususse, okuwonya obwavu mu bakyala n'okumalirawo ddala omuze gw'okufumbiza abaana abatanneetuuka. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.